Mbalamusizzaako mwenna gye musinziira okubeera ng'ate mumpuliriza. Mujje baleke egyo gyonna gye mutuusako engalo. Mbasasirako mmwe abayita mu bizibu eby'enjawulo, mbasanyukirako mmwe abatuuse ku buwanguzi. Mmwe abakuliza amazaalibwa olunaku olwaleero, mbagaliza amazaalibwa amalungi ag'essanyu so ng'ate mmwe abafiiriddwako abantu bammwe. Nsaba emyoyo gy'abagenzi, Katonda agiwummuze mirembe, agiramuze ekisagumye emitima, abako ab'eŋŋanda ssaakaate n'ab'emikwano. Amannya enzo Mumbejja Aisha Nassolo, wano Fudawo Updates, nga ge mawulire agagenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Ssaakaate n'ago amawulire okuva mu nsi ez'enjawulo. N'ago amawulire ate munnange mu bankuba kye butereevu ogenda mu maaso n'okubeera ng'ate ogafuna. Kye nkusaba kiri kimu, subscribing teekako akadde, likinga video eno, n'oluvannyuma mukwano gwange tweyongereyo. Naye nga amawulire si ga ssanyu n'akamu n'ak'eddagala ag'okubeera nga bambi Ssaalongo Erias Lukwago afiiriddwa taata we, era nga bambi tusaba omwoyo gwe Katonda guwummuze mirembe, agulamuze ekisa, agumye emitima abaka ab'eŋŋanda ssaakaate n'ab'emikwano. Si byangu n'akamu n'ak'eddagala, wabula ng'ate munnange embeera yeeyo. Wabula ate era mu ngeri y'emu n'omuyimbi oyo Bukyamaani ffenna gwe tumanyi obulungi, naye munnange bw'atyo afiiriddwa ate ex we, naye nga maama w'abaana be yamuzaalamu abaana babiri. Omukyala oyo abadde ate ayitibwa Namatovu Jamila Shamila. Munnange we twogerera naye ze mbuyaga ezikaze engoye, yavuddeyo bambi musajja wattu n'apositinga amawulire ago ag'ennaku, lwakubanga bambi teyasobodde kubeera ng'ate atubuulira kiki ekyaviiriddeko ate omukyalo ono okukola ki, okubeera nga afudde, oba nti oba yabadde mulwadde oba kiki, wabula nga kye tulina okumanya bambi yafiiriddwako omukyala, kubanga mu Buganda tugamba nti omuntu yenna yenna abakuzaddemu omwana aba asigala akyali mwami wo oba mukyalawo. Abaganda be batyo bakola ki, obakyogera. So munange bye byate bigenda maaso eruuyi eyo maziga meereere. So ng'ate ebyo mukwano gwange tubitadde ku bbali ye Arthur Kayima wetwogerera munange yatuuse dda e Uganda, era ne interview akyagenda maaso n'okubeera ng'ate akola ki, azikola. Wabula munnange waliyo ate bano be bayita bazzaakayo ng'enjogera y'ennaku zino eya social media. Ovaayo n'oyogera ku munne ekintu kyonna kyonna oba ebyaswaka bw'oba biki, nga munnange bagamba nti zzaakayo mu bufunze titoyagaliza oba oli wankoko, gamba the sort of that kind. Kati no munnange wetwogerera ba tiktokers ab'enjawulo ssaakaate ne ba bloggers abamu bavuddeyo batyo ne batandika ate okubeera nga bakomerera Arthur Kayima emisumaali. Mu abo nno mwe muli omukyalo ono Don Asia, ssaakaate n'ono omulala ayitibwa Mutima, ba tiktok abo ssaakaate n'abalala. Munnange bavuddeyo ne bamwogerera, era bwe batyo ne bamutegeeza nti munnange Arthur Kayima agudde bo mu ndaba eyaabwe ey'ebintu. Bagamba mbu Arthur Kayima yabadde ate talina kuvaayo n'akola interview ku Spark TV, bw'era yabadde alina okubeera ng'ate asasulwa omusimbi ogutokomoka ng'enjogera ate ya Arthur Kayima yennyini. Munnange bo bagamba nti yabadde alina okubeera ng'ate aweerwa omusimbi oguwerera ddala okukola interview eyo. So munnange obutambi obwo ogenda kuba ate obulaba mu maaso kaawo ng'otubulire opinion yo. Ddala Arthur Kayima yabadde talina kola interview oba talina kola interview n'emu nga ye Don Asia we yasalawo? Ki ky'olowooza ku mbeera eno mukwano gwange? Comment yo ojja kubeera ate ogituteerako wansi awo mu comment section. Mu ngeri y'emu Derick ne Muna bano bo babakalakase okuva munnange we batandika okubeera nga bafuuka ba socialites paka na kati, wabula munnange bo basalawo okugumya mitwe. Kati no wetwogerera waliwo ne TikTok omulala avuddeyo naye n'abakomerera bubi nnyo, ng'agamba nti munnange okuva we bagenda e Bulaaya ebintu byakyukira ddala, era naye bw'atyo akomekereza agamba mbu nno naye nabo baagwa butereevu. Akatambi ako nako ngenda kuba ate nkakulekerako mu maaso kaawo, gwe naawe otubuulire endowooza yo ku nsonga zino. So ng'ate n'akatambi ke ngenda okubeera ng'ate nsembyayo ge mawulire ate butereevu agakyagendera ddala mu maaso n'okubeera ng'ate era gatrendinga all over social media, nga gana nno si malala wabula ge gw'omukulu ono Mr. Henrie ssaakaate munnange n'abadde muganzi we Prima Kadashi. Munnange waliwo akatambi akabadde kagenda maaso n'okubeera ng'ate katrendinga ndowooza mu nnaku nga bbiri emabega, bw'atyo nga Mr. Henrie agamba mbu abakyala ab'enyerusa ennyo munnange tebawooma. Kati nno akatambi baakatwalira ddala okubeera nga Mr. Henrie bw'atyo engalo yali ate azisonze mu Prima Kadashi, era bangi nnyo baavaayo ne bagamba Prima Kadashi omwagazaaki, otidde kugamba nti Prima Kadashi tawooma. Kikugamba bo bakitwalira ddala nti Mr. Henrie yali ate agamba Prima Kadashi being nti naye munnange kigambibwa mbu yeeyerusa.
kati no ba social media in-laws bavuddeyo ne bakalakata bubi nnyo omukyalo ono Prima Kadashisaka ate ne munne Mr. Henrie babogeredde omugambo ogutokomoka obutokomosi guti era butereevu akatambya kongenda kubanka kulekerako nga jjajja Ichuli naye munnange ensonga eno naye munaye talutumidde mwana bwatyo asitukiddemu era naye nabako kyayogera ku nsonga zino gwozoogerako ki ngenda kuba nkulekerako obutambi buno mukwano gwange ogende maaso n'okubeera ng'ate obwekanya kyenkusaba kiri kimu comment yo giteekeko wansi awo ate mu comment section ku buli kimu kyonna ky'oyagala okubeera ng'ate oyogerako tukubaganye ebirowoozo subscribe nga oba tonnaba teekako akadde like nga video eno naye ng'ate ekisinga obukulu mukwano gwange toseetuka kubanga ate nkomawo essaawa eno n'amawira amalala mangi nnyo nnyini ddala. Goodbye for now. Kayima okujjako amaala gabasombowa. Kayima obadde okimanyi nti oli TV namba. Kayima, you are bigger than Sparker TV. Feba big TikToker, we are bigger than a TV station. Kijja kunze. Kankwe statistics, kankubalire ekibalo bulungi. TV okufuna views emitwalo 3 kigyetaagisa satellite. Baproducer abalungi ne bwaguga wa kamera ezasalawo. Nze netunuza mbwe tunuza kakamera kange wano. Nefuna views awo million number. A full million number nenjifuna awo. Kankubulire Kayima. Bad Black okujja ku TV sinasasulwa. Kubanga abazze kutumbula show watumbudde faida nakaziwe ndaba views ezili ku show gye wabadde competitive bakusasudde sente meka bana basipaka tebakusasudde mu bitiibwa ate toyina yadde ekikumi kubanga ene buwala bwomaze emyaka 2 e Saudi toyinza kuba yadde n'olwataano bannange waliwo amala emyaka 2 wano n'afunawo sente wane buwalabu emyaka 2 oyinza okufunawo sente zitegerekeka nanyini bwaguga CEO mulampa oli Uganda nga tulina yadde 2 yadde ekikumi mubitiibwa bannange si mu bubi nimbyewa TikTok esasula Kayima oyina content w'omulungi singa wagenze wa Alan Cruz oba wa Hadija Kigosi nakusasula million 2 nakuteeka ku YouTube ye naye YouTube nemusasula okitegedde ekintu ekyo mubitiibwa a special kumanyako to you. Tuba tukyayogera ku bantu abakwata bubi platform zaabwe. Nezileta CEO omulamba ow'omukutu gw'ogugga omusajja alina following ezisinga TV zonna mu Uganda. Bispark, Bibukedde, BNTV zonna TV zomanyi mu Uganda. Kayima olina platform okusinga TV ezo. Because of too much excitement watunze bananga munasonyi wakusaka mu biti bwebingi. Okay, funa tukimanyi bulungi nti following it's not money, viewers it's not money. Naye bannange eno platform gye tuzimba tuteekateeka future z'abaana baffe. Kayima ku platform gy'olina wabadde toli waffe kugenda ku Sparker TV. Abantu nga Bad Black okujja ku TV ezo ze mulaba basasulwa kubanga TV ziba zigenda kola. Naye wavuddeeyo with too much excitement eyomu bed space gy'obadde obeere e Saudi Arabia musula mu butanda bwe muti bapanga bupanzi nga migugu. Ovudde with too much excitement ogikubye ku Sparker TV we Kayima nga weeswaziza fe ba big TikTok ebyo tubikola. Oh my God, kala ate wandisisinkanye ba blogger bwogenda okutula nabo ku menza akuweya kakadi kubanga Kayima tolina sente. Kayima obadde weita ng'okolera Eyali 115 wozisindika Uganda gye 900 zobadde okolera asa Kayima obusente bumu obadde obujjaja mu bano bakaswabule gy'obadde ng'ogenda okubavisitinga nga abaana Uganda abali wabweru. Kayima tolina sente emyaka 2 ekizigo kyokka kye weesiga ekizigo kya bbeeyi ku African store okugula akakebe k'ekizigo bwe kati tukagula emitwalo 2 ku mitwalo 3. Kayima obadde okolerera kizigo e Saudi Arabia kyobadde okolerera. You get the point. Toyina sente naye okoze bubi okutunda platform ya abantu wotagenda kusasulwa. Laba views fadi nakazi bweze yafunye. I
I swear omwaka guno kuvanga gutandika ku views Farida Nakazibaze yafunye ku show ya Arthur Kayima tazifunangako. Banange twelageko, let these people pay us. Value them industry. Bachikozemo sente bazifunyemo. Omuchayina atuyambye atuletedde platform tufusa abaka bifulo munowe yanga mutunda platform za mugulaisi. Nze asi ebyo bisanga mpiseewo. Nyabo! Kanesekere ko mwana wababyabi. Arthur Kayima wagudde. Azini wagudde. Ani omala agenda okwesunga okulabako. Who? Who? As in who? Who? And you mulala agenda kwesunga okulabako Arthur Kayima. Obadde tosobola kutuuzaako obutuliro wansi ow'ekitiibwa CEO mulambo wawaguga omumbo wanditudde wansi kubanga Arthur Kayima fe bankuba kyeyonza nakusooka Saudi. Emyaka ebiri gyomaze Saudi Arabia tabina kyokomyewo nakyo. First of all tolinayo wadde kapoloti mu Kampala, tolinayo wadde akayumba ke wali ozimbye, kosobola okugamba nti in case of anything ngenda ku stage nga wano. Arthur Kayima wavudde n'oyogera ku nsonga z'omwana wo, okakasa amazima agakaaba omwana obadde omulabirira. Sente zo zonna zibadde ziggwera ku walagi na muzigo. Kozibadde ziggwera. Omwana obadde tomuweerera. Omukazi abadde nga alajja nanga n'okukwata liyali ziri 3 bwezi kyozisindikira omwana wo olutalo. Sente zonna zibadde ziggwera ku data. Omuzigo otadde n'okukola ki? Kotadde n'okunywa walagi owalayisi. Okitegeera? Sente zo wezibadde nga ziggwera. Arthur Kayima batakumanyi obadde ng'osooka kubwa n'onywa walagi nezivaako n'olyokotandika okweyambulira ensi yonna. Naye mukwano platform yo wandigikumye bulungi n'ofunako k'ogifunyemu. Kati ani omulala eyegomba okubeera nga ntino simanyi nkuuma Arthur Kayima kyo kirala ky'ogenda otunyumiza kubanga byonna wabyetolotodde ku NTV byonna Farida yabikusokoddemu. Ensi tekyalina kye yeesunga kuwulira from Arthur Kayima. Ekinkwasa ennaku kwe kubanga byonna wabyogedde naye wabyogeredde ku bwereere wadde kacupa k'amazzi wadde ekikopo kya chai ku NTV. Lwaki muli so excited ng'osobola okwetunuzaamu kamera yo n'ofuna views billion namba mu dakiika ezitali zawala? Arthur Kayima obadde ofunye platform naye ogitunze ku layisi ate Uganda. Nange ndi Uganda toyina kyongamba mukwano, but class is class. Ne bannange Bulaaya girabe edduka. Ono Muna Derick baali bamaanyi ate nga bali viral buli wamu balabawo. Ne okuva bagenda eyo gye bali famous ne tebakyali viral nga we baali edda bakendeeramu. Amazima Bulaaya girabe edduka era woba oyina kaliyayo ng'ogibalya Bulaaya eyo yosooka byerabira. Olaba emira bayimbi Baturumaani Banayira Ali buli muyimbi avudde Uganda n'agenda e Bulaaya kaliyayo weekoma n'atandika kukola ekyo kunoonya ssente nga mission ye mujja si kubeera na ssente naye nga bino ebya kaliya byobadde ogamba webeekomye. Bulaaya girabe edduka. Olaba ne Palaso yasooka givaamu nadda e Kampala awo n'afuuka ow'amaanyi. Kanve wano bannange kano kalowoozo kagenda eri Muna Derick we mulaba nga Bulaaya etandise okuzitowa wabanga ebazitoweredde mu kifo ky'okudda e Kampala nga temuyinamu yadde n'ekikumi nti simanya bitulemye mukomewo e Dubai oba Kampala. Afazali mufuuka abooluganda buli omu bamuwasa agende lulwe nga mukyali eyo okusinga okudda e Kampala nga temuyinamu yadde na kikumi oba Dubai. Mufuuka abooluganda awo oyina afuuka omukoddomi oba mukitegeera si mu bubi anti baga real love never dies. Era muliba bakweyaga muliba mubegenda kweyagala naye kati okubeera ng'oli e Bulaaya nga omanyi biruzi buli kimu ng'okola ate olina omukazi ate nga buli omu tanneepanga ate muli bavubuka abeetaaga ezzadde si kyangu kati.
nega kali kalowoozo just oba mukatwa oba temukatwayimu abamanyi nange enjogera byange ennonya abeyerusa muwulidde abavubuka abato abakazi abagenda beyambulira abavubuka batamanyi kukuuma byama olina osigaza n'abasajja abakulu nga ikyuli nze ndivayo dineŋŋamba weeyerusa ffe abasajja emyaka gye tulimu tuba n'abakazi nga wamujja ewaabwe nga waddiini nadde manju n'atandika ofuuwa emmindi naye ng'onooyogera otya mu bantu ogaine mukazi wange afuuwa emmindi olina oguma bugumi bazaala abaana nga akimanyi abasatu sibabo naye okola otya weetaaga emyaka egisobola okugumira ekintu naye mugenda mweyambulira buli muvubuka gyava n'agamba simanyi abakazi abeererusa simanyi tebakoteba kati ebigambo ebiri such insulting in a public kati omuvubuka oyo era bambi is very decent alimba people pretend wano mu Uganda bitu byolaba abantu abali mu kamera bebakuwa ebisinga fake kubanga bateekawo biteeke kati noyo abadde alimba abantu ti era is a gentleman olwokuba yayita Mr. Henrie kati olina otegeera bulandi ye nti yayina okwegumya nga bamukyayi olwa bulandi ye nti yeetekako akantu Mr. Henrie kati omanyi akagambo Mr. there is a way jekakuma in line with the decency kati naportrayinga picture nti yali hat ekikazi yami nekigenda ku TV olwokumanya olwoluvannyuma lw'okutegeera nti medimo kyekyamutusanga e Dubai nekiwayo olusaniya ne balukomba kyamanya kale mutuufu nasanze amusinga mwejjeeko ntya kyasigala kimwogerako bulungi kikazi kyattu bigo prima nyaziro kakati ye n'apretendinga olw'okubanga naye yakikwana ayina kyagoba n'agamba kapo yaabwe ng'etandika nti mukazi wa Josted yali agenda kukozesa the name Josted even Henrie yali agenda kukozesa kikazi kya Josted the constant was Josted but being Josted nti musajja yali musomesa yali mugezi nnyo siwa bigambo bingi muyimbi wa buyimba bwalaavu busonsomola obuyimba bwe naye yeholodinga bulungi kati bano ne batuuka nga balina okukola ekipya kati ekikazi kigeno Henrie kikyali kimwagaza kyaggwa kukiyigiriza kuddamu ebibuuzo mu media kiriize kikiringa ne ba big boys travelinga ne Spice Diana nekigaa kati nno nannyini ssente yesawa asale wani ukani lwasa ni lwere mwenda mumanyi ukani lwasa medimori kani lwasa lingi abo bonna ba medimo bali mu lwasa kirani lwasa they lwasa lingi women medimo lwasa the woman the highest of the kind kati medimo yakola omukazi ebya lwasa byakola omukazi nawunga onenule bamalala bajja mu kuyiga air style ng'ebisimanyi dancing style sangoma miguwa eyakola enkwawa yamuwanika n'amulenga ati namuli n'asolobeza wamanyi mu kuwuuta ebyendaba abaana timu lwasa nyaziro kati yagenda ova e Dubai Allahumma salli kabira nga tayagala kulaba ku mukozi wa ku lediyo bali bamedimo basolobeza adda muli n'abeera ng'awuga lwasa timu lwasa nyaziro bamulwasalinga okuva e Bulaaya nga tayagala laba ku kintu eki ku muntu yeeyita dijje yagenda mu nyiivu olugero lwa dijje ku lusozi yatambula akutta ebirowoozo bingi naye ng'alina olulaga ensi nti tanyiize ekifaananyi ensi mwemulabira asobole okufuna gwanaddako jjukira dijje yali atambuza ddoboozi sente tewaali ng'atambuza ddoboozi nanviiri omanyi abo bakeera okwekolako n'aziteekera n'azikola obujogoni n'ozisanga zitunudde eyo n'azikuteera mu maaso wano awo bonna would winking you because talina sente otherwise teri muntu alina sente addamu obujogoli olugero lwa dijje nga lutandika omukazi yali anoonya kuyiga kuddamu bibuuzo olwo yalina okwetaaga omuntu akola mu lediyo yamuyigiriza baddamu batya bw'osanga shiba nayimproving oluzungu kiringa ne Spice Diana amanye manager Roger watyo teyeekubiza ekifaananyi ne Kenzo
eyali omusisi w'omuceere talinnye ku siteegi ensi temutegedde temulabye ku mwasuze mutya siba inspiration women baleero omukazi n'agamba kino kyendiko kituufu naye alaba bwatuuka e Dubai n'asanga omusajja kyakula siggu yali yakulireyo ku lwazi ng'alwawo laba abakyala naye nga yakula n'agenda amugwa mu ggabo yamuwuuta enswa yagenda okudda ewa dijjewe ng'envubo nkalu dijja agenda okukwatamu omukono ati anti ye yali mulasita ng'ebyokulwasali nga tabikola nnyo naye ng'avuga lapidi kati kumbe ebyalwasa bye biriko kati abasajja ab'enjala ate awo bayitawo n'agwa ku musaŋŋoma nga tawuuse lusani yawoowe yaluwuuta n'anyenya n'omutwe kazi n'atuuka ku ntikko gy'aludde okgenda n'agamba awannyiwaawo kambe ku dijje yagenda mu nyiivu yatuuka ku lusozi yatuula wansi yatunula wansi nga wawanvu yatunula ebirowoozo byali bingi nga biwambo n'awuliriza obuyimba bwa GNL-Zamba nga bumukubira mu mutwe nti luno olugero lwalukka yeekebeza yasanga mulamu nnyo teyeebaza Katonda yaddayo ku mulimu gwe yazuukusa amaanyi n'afunayo akasomaali olwafunye ku bbi ecupa 6 bweziti n'ayimirira ku lusozi gaggadde n'adda ku kikazi navoola ti abantu ab'e Yerusa tebawooma kyayisiza bwebinnya b'eggwanga kuba mukimanyi bulungi bw'oyogera bwoti oba olumbye eggwanga ddene eddamba abakiwulidde beewunikiriza ne befula batakiwulidde ne baddamu ne beetegereza kavidiyo ne katambula omutima ne gutandika omukuba kikazi ne kitandika okupositinga posti ku posti ng'eddamu bibuuzo bye nti once a poor man said I will never love a brown woman nekiddamu nekigamba independent women 10-0 buntu bwa isima bukinyumira kibeereyo nga kindaba ate nga sewandobira ekirendi yakola ya Prima ne henrie guli mmeka teekawo sikowa 5-0 tiimu kyeyina ennyingi kuba we bukeeredde nga dijja ati de ng'okwetonda kutandise ng'abakazi banyiize anti omanyi obanyizizza nnyo oyogera kweyerusa oba okutte ne ku mukama waabwe ali eri gy'otegedde abanene mu ggwanga bonna bwebatunulira obulungi henrie wakubye omuzinga munene nnyo wakubye wanene onoddawa mwana ttu kazi bagenda babakambwe gy'oli era twakooli polidiya omwana wawulidde laddu gye yakubye tamanyi tayinza okugobwa ku galaxy bw'oyogera bwotyo kubeeyerusa omanyi bw'oba ogamba amma ng'omanyi bwe yabadde agamba ng'oggyeko Prima ne MDM ikyuli Prima 0 henrie 6 abalala bagamba Prima 10 henrie 0 Prima 6 henrie 0 henrie tiimu Prima tiimu henrie yagaye nti beekolako eno yonna yonna omuzigo naye wali wansi namnestiki mye it is upon you women to defend yourself. Why don't you also namnikni brown also then remain black team henrie yatani atadde wani linnya kyeryo nvaako sijjadde gwobimanyi wangi timu Prima 10 henrie 0 mumusalawo kubanga wootunulira ddala omwana oyo bulijjo yeekwese kumbe izisawa graping mu statement zonna eyo gy'ofulumya abalenzi b'ennaku zino baaba kiyayokyezza bannange yayokyezza naye era ng'ayinawo dijjewe Nimrod amwongeramu supu omanyi Nimrod ku byonoonese temwamuwulidde juuzi we yayingidde omukazi atalina kyabunyi omwana Nimrod omukazi atamuyinaako wadde naye tuneke abaana ba galaxy bakuba obutebe nti azawe yayimbidde butebe azawe yayimbirako obutebe ani addukanya peegi ya galaxy FM wallahi omwana oyo yaddukanya peegi ya galaxy FM okoze kinene nnyo okusiga obukyayi mu nsi eno nimbye
Erikyapo UG, erikyapo worldwide. Ekituufu Henrie yabadde ategeeza ati kubanga oyinza okwesanga ng'oyinsalutinze eggwanga Damba. Yes! Omwana yatwalidde mu buli omu nti bleaching women don't namninkini. How? Abasajja boonyiizizza Bungereza obamanyi. Abakyala abatunda kulimuzi boonyiizizza obamanyi. Bannange twogere kituleke ki waliwo omulembe gw'okweyirusa gwatuukiranga gwe guliko e Uganda abakazi baavanga Nairobi na Dubai ng'oba teweeyerusizza ate eyo theory ekyali mu mitwe gy'abakazi abannayuganda nti era omukazi eyeeyerusa aba ne ssente but in reality it is yes either wadde okozesa mpiso wadde makerenda wadde okweyerusa kw'abantu balina ssente kubanga teri ayagala kweyerusaako ne abaali bakonye mubamanyi tolinayo omuntu gwomanyi nga yakona noga ekyuli ono yakona nze abantu abasinga okundabika obulungi ba bleaching women ng'akikoze but black I love me but black the way she is yes yakituulamu ati nekimuwobe nekipulima kiina omugugu mwabagala ebikazi ebivudde mu kyalo bino ebiina amabiina ga Afirika ne kati nze ndi European naye nga kirina omugugu bangambye kati kyaguddemu Miki simu zifano manyi kati ne Miki alimu olugulu needi kati ne Miki mukambwe omulaba deena kigoba akimanyi abavubuka abato aba TikTok baveeko bakutudde amaka maama bonna bali mu lwasalingi kati goddeyo naye lwasa akola biki bonna abo bamedi mu lwasalingi yabayingira abo bonna Miki simu zifane sefuko bato ne babba akukomba obwongo bwonna n'ogaba naye kikino nagudde kuki kati omukazi eyazaalibwa mu 90 ng'abadde yamanyira missionary agenda agwe ku buyaayi bw'ennaku zino anoberawo era n'oba muka omusumba teweerinaanya abavubuka abo abavubuka bato ab'omukyakya abanyirira bale Vikson